Winnie wa mummy celebrity wammwe ebintu bimutabuseeko anti obutambi bwe obw'okuggyamu olubuto buli ku social media wonna era ng'omuntu eyatadde obutambi buno amanyi ky'akola munneesige. Omuntu ali emabega w'okuta obutambi bwa Winnie wa mummy si wa bulijjo. Era nga ne ky'akola akitegeera, era ng'alina ekigendererwa kye. Ggwe wenna atannaba kulaba butambi buno nga Winnie wa mummy aggyamu embuto, Winnie wa mummy yafuna ekirwadde wansi awo oba kye kimuviirako okuguba ebisambi, naffe tetumanyi. Byonna obigenda bisanga mu vidiyo eno. Yenze Sheila Adita. Subscribe nga kwata ku notification bell nga buli vidiyo yona yona gye ntekayo ekutuukako bulungi. Bino naawe byebiwulirireko si byange, ate era tubeere nga tukomawo. Ekyo kye bayita ki? Ekyo kye bayita emikwano. Ezo ze bayita eŋŋanda zammwe oba eŋŋanda zaffe. Naye ng'ebyo byonna byonna tubitadde ebbali, ddala muganda waani asobola okuvaayo n'ayogerera muganda we ebifuukuule paka ku ssa eryo? Eh? Ate nno munnange si kipya nange lwakwewugguusa. Ffenna ffenna tulinayo ab'eŋŋanda abacekera. Ffenna tulina ab'eŋŋanda aboogezi nga ye w'atandika okwogera teyeerekeramu. Hmm? Nkimanyi nammwe abalaba obutambi buno, nammwe mubalinayo ab'eŋŋanda bwe batyo, baganda bammwe, ba cousin sisters, simanyi akina baani, akina mikwano, simanyi ono mwana wa ssenga, simanyi ono muki, muganda wange tugatta maama, muganda wange tugatta taata, mwenna mubayinayo abali mu ttuluba eryo nga bo we batandika okwogera buli kimu bakyogera, nga bo mu kusala ebigambo balimmo, nga bo mu kutambuza ebigambo Katonda y'amanyi, nga mu kukyusa ebigambo balinga mpiso we yeekyusiza mu kyalaani. Ffenna tubayina abantu bwe batyo. Kati ne Winnie wa mummy kyekyo ekyamutuuseeko. Bino byonna oba ŋŋambe biva ku ki? Kwesiga nnyo bantu? Ŋŋambe oba kwogera bintu bitukwatako ne tuteerekerayo? I don't know oba kiva ku ki. Kuba nze mulimu ekintu kye nneewuunya. Muganda we asobola otya okukeera ku makya n'ayasanguza muganda we n'atuuka n'okugamba oyo alina ekirwadde ky'obukaba kyamukwata namutwala n'ew'omusawo ne bamukuba empiso, empiso ebeera emu. Kati awo singa yafuna siriimu, singa tetukitegedde nti amuyina. Olaba n'ebyokuggyamu embuto nabyo tubitegedde. Bannange, naye ate nga mmwe mwenna abawuliriza buno obutambi, kuba nsuubira abasinga mwabuwuliriza, ani anenyezebwa? Winnie wa mummy yanenyezebwa oba muganda we Shasha? Yanenezebwa oba eyatadde obutambi yanenezebwa. Nze nga Adita, omuntu gwe nnenya y'oyo eyatadde obutambi. Tetumanyi kigendererwa kye, yabadde ali kuki, abala kaki, ayagala kwawula baluganda ye asigalewo. Omanyi n'abo abantu we batyo mwebali, ng'asobola okwawula abooluganda ye ate asigale ng'akwatagana n'oli gw'ayonoonedde, ng'asobola obbaawula n'aggyawo gw'atayagala n'asigaza gw'ayagala. N'ekyo weekiri. Ate njagala mbajjukize mu abalina such friends ababazungazunga n'ebigambo, ate be balabe bammwe namba emu. Naawe ajja kukera ku makya ng'akwogeddeko. Omuntu eyatadde obutambi yeetaaga na kulyopa mu bannamateeka babimutuuzeemu, kuba ekintu kye yakoze si kirungi. Shasha nze simunenya, kuba yavuddeyo as omuntu alumirirwa muganda we, alaba muganda we ava ku track, ava ku mulamwa gw'alina okutambulirako nga muganda we, n'adda mu bintu ebirala ebitazimba. Sinakindi ayinza okuba nga yeeraliikiridde, alaba ekkubo muganda we lyakwata libi, ligenda kumutomeza. Omanyi kati we babeeramu eyo line ey'okubeera ba celeb, bafuuka ekirala, mubamu emmere gy'atakyalya, aba takyayagala kubeera nnyo mu bantu batamugattako. Abantu atandika okulondamu, ono wa wansi simwagala, ono wa waggulu gwe nina obbeera naye. Bakopa empisa ezitali zaabwe ne bakolaakola ebintu ebitabasuutinga, ate omwo bwe bafunira obuzibu. Muganda bwe yatuuse n'okugamba oba oyina abasajja be weebaka nabo, bajja kweyambululiramu, ate which is true, abasajja beeyambululira mu baana abawala. So kati w'oba togenda mpola ng'ogenda speed, oyinza okutomera. Kati nze Shasha namutegedde side gy'aliko, yabadde anyumiza mukwano gwe ku mbeera ya muganda we gye yeeyisaamu, era nga ye nga mukulu we anoonya ekyokukola okulaba nti atereeza muganda we. Naye ebyembi, omuntu gwe yanyumiriza mulabe we, omuntu gwe yanyumiriza mukyamu.